Laba. Abantu bali ku bunkenke batambula mu kibuga beefuula nti like balinga bakuumi ba kibuga kwegamba ne bakyeyamaani nabo babatyo bagamba kuba bakambwe bakozesa obukambwe kati bwe wabaawo ekyama ekikoleddwa mu kiro omwana omu n'akifulumya lai oba n'akigambako omuntu w'ebbali kuba buyinza okukyanga munnaabwe omutebamulaba ng'alina oba omuze gwe yakoze nekifulumirako ebweru kati bakola ki oyo omwana bamukwata oba bamuttireyo wansi kuba ye wansi eriyo obuwangwa bw'abantu mu biseera bya kampeyini nga we bakutegeera nti oli muntu wa NRM eyo manya wa nuupu eyo we bakukwatira eyo gye bakuteeka abaana bonna bye bawamba ngeri y'ekinnya kirimu bi kibabateekeeyo ne babatulugunyiriza eyo bwe bafa emirambo ne bagiyiwamu ogwo ogukajja ogunene ennyo ogulyawo ogudde erugazi ne bayiweeyo emirambo abaana b'abantu ne babattira eyo naye nga bwe bakulengerako ng'osalayo todda abeewammwe oba obasiibudde byebyo oba oyagala ebirala nja bigama nze wino mulina kuba ndi ku platifoomu wennyini buli kigenda mu maaso tukiraba nga sinazanya ddoboozi lyakubiri nzize mbagamba nti oluguudo luyitibwa jjinja loote okuyingira mukono yingira mbalala yingira kayunga sayidi ogw'omugga ogwo ogwo mugga ogusale kayongo ogwo nasezibwa yingira mabira gendera ddala mu bikajjo mulimu emirambo n'obuwangwa bannayuganda abayinza n'okuba nga weera obukadde obubiri ekyo nabo assurance gavumenti weekyukira abantu we bali aba ready to take fine n'okutwala abantu okubalaga bwe baziikanga abaana kati bwe ntumye omusajja n'omukazi ali mu America osinkanye mayiga osinkanye simanyi swasajja osinkanye jemusimu osinkanye ono Emmy Katabazi naye nga abaana b'abantu bali mu kufa bali mu batta muli mu kulya $10,000 enkumi bagenda kugulira emmotoka emmotoka enagiviirako mu ggulu tulisi abantu bali mu kutta baana b'abandi. This is a serious matter guno tuli mu muzannyo yinza maaso efaamu eno kuba mu kusooka kaali kafaamu katono ey'omwami jeno kuba ye jeno naye erinnya ly'ettuufu ye Jonathani efaamu eno ekyagigezza kaali kafaamu katini kati nga naye kweri ettaka kuliko omugaggagaggako ne bamusasulayo okwo ku busente ne bayita mwoyo omugagga ne basenda abantu efaamu ya leero efa erabika eri ku ttaka nga yiika asatu kuba yagejja kwegamba bafune sipeesi we batendekera amagye naye nga kaali kafaamu katono abantu bagenda bakaaba abamu basigala okwo ku kyalo banoonya kyakulya abamu basula ku kkubo ebyo ne gwe bataweerako ddala wadde ebitaano oba okitegeera kasita bamulabira ddala nti oyo muntu wa wansi ate baatawaana ne basendanga busenze abantu ne bakaaba emmere y'abantu ente nga batema butemi buli kye baasangangako nga balayika ebitooke byonna nga basaawa busaayi kwegamba abantu ng'era omanyi abantu b'omukyalo baba balimi baba balunzi ekitundu nekitandika okukuumibwanga amagye nga gukaguka ge gakuuma banyarwanda bokka be bali kuli nga tolina gwe omuganda w'osalira wadde okwogerako nti wadde kino kwoyogerako bakkubiddewo essasi oba okutema kwegamba obulamu bw'abantu ne buba ku buyinike abantu emitima ne gibabeera nga waggulu we bakusanganga nti oba olinako oba oyambadde kasaati ka nuupu gw'owambiddwa kwegamba abantu eno famire zaabwe zaasigala zikaaba paka na kati tebannafuna baana baabwe baabatta ne babayiwa mu bikajjo n'emirambo tebaagiraba nako kwegamba abantu baanyigirizibwa nnyo olw'ekino ekibinja ate buli lukya kyeyongera gejja we batwala abaana nga 10 kweno wiiki edda ku batwala 6 edda kati ne baleeta kwegamba bayuwa buyi balabika balina gye babayuula banyarwanda beereere
bayitirivu omuganda tosalawo toyina kyoyogera woyogerako owambibwa kwegamba kati ffenga abali mu eyo society tweraliikirira tulinamu abaana tugamba onaku olukya ne bawamba akaana k'omuntu ne bakanyigira eyo wansi kuba ku bantu kwe bakolera training y'amasasi likube likube ubali kubye minsi ubali kubye ku nyama sasi ku nyama webitira babikolera ku training y'abantu kati femiti maneji tweraliikirira ne gituyiwanika byebyo oba kweyagala information yendala ffe tujja kuwa information nze wendi ku ground buli kimu ekigenda maaso nkiraba kati bino bino byo anga sinazanya yakusoto gwoyinza okuba oli eyo oli mwaka eri otunda ngoye oli mu ofiisi yofuna ssente oli mu diaspora olowooza okola naye ng'ensuwa erisuwa ogiraba okuddira social media ne bagifuula bizi ne batekako diversions n'okubalekera ebivulu bikube mu Kampala 24/7 n'amabaala okubanga gali mu kukola bateeke vidiyo ez'obuse ku social media mu concentrate ne ku ekyo bena underground wansi balina kye bakola kye tuyita ethnic cleansing bakiriininga omwana w'omuganda bakiriininga munnayuganda mwabalaga ku social media ensi eri bulungi goroza wachi emi katabazi director mulamba asituka nagenda mu South Africa nagenda mu America atenga siyo yoka mwala byono musajja lwachoya mwala musajja lwachoya yagenze ne kagabo Japan bali ye bageza ako kugala abantu butakute lwachi bakugana okwogera abageze ne katabazi basi ndika abantu waliwe kugala abantu kuogera na kwekalakasa kuba bakimeke bakola underneath the ground bakimwe bali ku assassinating abana ne guroda mu diaspora kubanga yakala kulya goza fetu ne tutina bulamu tetuna byakola uliza nene sembayo byonna byonna ebiri mundi eyo nze mbimanya ntya mu kiseera ky'okulonda brother waffe yali ali ku kibiina kya nopu ompi waffe muli mama yoni nga we batambula bonna kati mu kiro jjukira we bamala campaign baawukana buli omu nadde ewuwe kati abadde ewuwe siita okwebaka kubaka campaign zaakuma mu trading center kinnama kati abadde ewuwe okwebaka ne babazingako mu maaso patron ebayoola bali abavubuka nga musanvu webayoola nebaleeta nebayiwamu eyo faamu kuba MP waayo Ronald Kibuule ngulu ategedde nti agenda vaako yatandika owamba abantu yali wa NRM kati baba yola baba tekeyo kati we baba tekeyo ne babalekayo n'abasirikale babiri bano ne baddayo leeta abalala kati bano ne balwanagana nnyo n'abasirikale ne bakuba abasirikale abasatu ne bafuluma kati fokumanya biki ebiri eyo brother wa fajja tubuulira baasi meeyo kiswimming pool kinene bakiyiwa mu bbi oba bamujja mu makomero oba bamujja watetumanyina kumanya like kyonna ekinnya bateeka omu abaana bakukwata ne bakkuba ne bakuggyamu enjala kuba yatugamba waaliyo abatalina njala be baakolokoseeko enviiri be baakubyekubye nga bonna bazimbye abalala babasudde mu bbi yenna yajja jjudde bbi mu mugongo yenna kale wano mu kumusuula mu kinnya yalwanagananga baalwanagananga bonna nga bajjudde bbi nga toyagala na batunulako envunyu zonna nga zibatambulako butambuzi kati awo naffe kwe kumanya biki ebikolebwa eyo munda ne bagezaako bagende ku poliisi oba balipooti ng'ate ku poliisi nga babagamba ezo information tetuzitegeera poliisi ng'ebuzaabuza bubuzaabuza olw'okuba yali emanyi ekifaayo kati